mukusunula okwangu naddala eri omuyise mu kitundu kino eno yinza okugiyita ennimiro mpozi ekulungudde emyaka n'ebisiibo naye nga si bwe green. Kino kye kimu ku bibira ebizze nga bisaanyizibwawo abalimi okusobola okutandika okulima. Mu kiseera kino emisiri gya kasooli ko ebirime ebirala bye bisikidde emiti egizze gitemebwa abantu abazze beeyiwa mu disitulikiti y'e Kibaale mu myaka etaano egiyise. Agriculture like you are seeing is indiscriminate. Sam Mugenzi ng'ono akulunkudde emyaka 58 ku kyalo Mambugu atututoledde embeera y'e Kibaale bwe yali ng'akyali mwana muto. Tukaba tuyina ebibira bingi, aliwo akalulagaho n'ali emiti, aliwo ebibira. Nazzikuno Magenzi agamba nti endwadde omuli omusujja ko ebifuba byali olufumo mu Kibaale okwawukana ku nga bwe guli ensangi zino. Endwala zigere nekanya bwekuba emiti eno emiyaga yagijaga neekwate eresera endwala emiti egino egikwata emiika emiti egiyasenga ejaga emiika. Embeera eno kyokka bwe twogerera ng'efuuse lufumo anti ebibira 16 ebisangibwa mu Kibaale 13 ku byo kumpi bisaanyiziddwawo. This was a forest. I'm sure there were very many animals and butterflies and bird species here. Now, as of now, since we came, have you seen any other animal? Have you seen any bird? That means they are lost. Omusajja ono nga twamusanze akungula kasooli eyalozeza ku bukambwe bwa poliisi 10 bibira ng'ateeberezebwa okuba omu ku bagufudde omuze okutema emiti we batu ne batandikawo ennimiro. Ate ebisolo nabyo bikutalibaniza abantu habwokuba ebyaikaraga omu mibira mu miti biina kwija omu kuseera ebyokulya habwokuba ebyokulya tibikyaina. Timber harvesting however degrades the forest because people have their preferences of species according to the market in Kampala. Ekyokuba nti bingi ku bibira ensalo zaabyo nzibwa okutegeerekeka kiwadde abantu omukisa okubyesenzaamu. When you get them, they will say, we don't know the boundary. And you can't show them that this is the boundary. What is the evidence? Kuno ku saba nnabyabufuzi mu disitulikiti eno abagambibwa okuba nti nabo bakoze kinene mu kuwagira abantu okusenga mu bibira. This year and the next year, life may be a bit rough for us because people are very soon going to political arena. Bino byazuuliddwa oluvannyuma lwa bannamawulire bano bwe balwanira okukuuma obutonde bw'ensi okugendako mu disitulikiti y'e Kibaale okumanya embeera y'obutonde nga bw'eri. Julia Ssenkandwa, NTV.